system ya Europe entane baganda banka sobera ngo liko mulimu kasobola bira video badesa bojenta mbulizo kabere kitinze kunta manze bakumara ko wayanga abantu abalowooza nti no mu Europe wano wasinga okubeerwa akali nnyo nende tekikinta memo simuno tekikinta nga kunonya mulimu omuzungu n'akugamba nti I need 5 years experience njijewa iyo myaka etaano nga tobadde okusa ku exhibiting ne premature skills zange mu faamu yo mbadde manyi mbada tenembera nga nsobola nange okubeera nga neeyiyawo kikulembera pasona enkeera kuba mba mmanyi munnange wano nina kukola bwezi zingirira okulaba nga nkuuma nkalimu kati ombuuza 5 years experience ngijewa ntambudde buli wamu bambuza experience y'emyaka etaano kubira ebintu by'obulayi experience emyaka etaano ogijewa okola omulimu gumu wano ogunooguta nodda kulala n'oguta katogera okukola mulimu gumu nti nogenda kufuna experience ya myaka 10 oba myaka etaano nenda kulowooza nako nti noyina famire mwana kazoge mabulire tutimba na Uganda bannange abali e Uganda nagenda babuli amazima abali wano babanyiga banyiige system ya Europe ekyasinza okubeera ng'enyigiriza abannayuganda buli Uganda yali badde ali bulungi wano ali wano e Bulaaya nti abasinga bakolera sente za kisiru sente zibeera za kisiru bagamba obusente bwa kisiru bakola kiro na misana ne bamusasula obusente bwa kisiru balina gye bayita emisolo emisolo gyesinza okulemesa buli munnayuganda wano abannayuganda bamuyiza okubaza abannayuganda akolerera weebaka na wapama twebula weebaka na wapama lwaki nti obulamu bwaffe tubudedikitiza kubanga tukolera sosula biiri zokusa toyina kyosendinga kuzzako linakatono okobwaseebulaaya wano sisitimu ejyakanonyegegekiramu abantu abamulwera ne mulowooza kagomba bagenda okulalirako bw'obeera oyina olaba omuzungu nga zzeewako gweza tooza ebulaaya yatiriira ngenda kuba bulyayo ekintu kimu baganda bange almost 60% e Uganda oba mu Africa bagenda tulina abaswikiddamu abakabaana ebifunza abateeyamba kiswale kityo naye egenda mu bulaaya nabo sisitimu yaabwe erimu abazungu abasinga ku nguudo naye abo sisitimu yaabwe tebakkirizaako okweyamba basala nsalo ne bajja batuyambe e Kampala oba mu Afirika Uganda bannange tobenako kaawo ne weebuuza ng'oli ku Europe wano lwaki mu Uganda gwaleka emyaka 5 akusinga okubeera owakabi naye nga wamuleka waka gweolaba nti zaali nkomyo naye noddayo ng'akusinga tukulooza sisimu yaffe embi na sisimu yaffe siyete embi nnyo nga disiko ofuna wano amazzi ne wano kubula tena ogenda kufuna kuno amazzi nti wano ogula emmotoka nozakwedeba opaakinga e Uganda okirabawa nabo benyini sisimu yaabwe embi omuzungu wano bwabatamanyi bazungu zanyinza okubagulira abazungu omuzungu abeera wano ku Bulaaya n'alya amakuloni mwaka ku mwaka naye ng'aseetigagirako ku butuwa yensonga kyojjamulaba e Uganda eba mu Afrika ng'abundabunda olwozezinumambi mugagga nnyo aba akikoleredde emyaka 10 gyatutambula mu kavacation baseetingira ekyo naye nabo sisimu yaabwe bamenya tibabalima mu sisimu ya Afrika mbi nnyo ate tuli bulungi koze mabulira amazaze kubanga limaze kuwana ekyo myaka 9 ntegeke kituufu Afrika kusinga sisimu yaabwe yakisimu sinaba batuuze bekibigira tusobola kuuza experience ya myaka 5 ku birimu byolaba mbaga kisangole nsobola okuba nange mmanyi ekituufu ekiriwo zinakunyweza kakisa kano kuba olwo n'abantu abalaba mwana nze nkubuulira amazima buli munnayuganda wano gwolaba mu Europe mukozi buli munnayuganda gwolaba wano omukozi naye obujaffe embeera y'obulamu bweno bwa kisiru nti sente zikwera zonna mu bbiruzi abantu bakolerera kulya nakwebaka sibitakola bakola misana na kiro babera mu bifiri okebera mu firiji y'omunnayuganda wano e Bulaaya mu Katonda mugulooka abamaziga nga mulimu ekintu eki mayonnaise n'amakoloni naye nga gwe Uganda balina zifiriji zijjudde buli kimu kyewolira okwezunga n'ogamba Mukama Katonda yino firiji bwetu balina okubeera mu Afrika wamanya mu Europe wano osanga mu bintu bya Coca-Cola mayonnaise na spaghetti gutuyita amakoloni gatanda kutwagafumbira weeki gasiiba alyako naye ng'akola nnyo okubeera ng'ayamba abantu bali waka akola nnyo okubeera ng'ayamba abantu be abeewaka naye ne mukasente kasente ngaakatono sisimu ejja kukatwala mu Afrika wosanga omuntu ng'akole mu nnimiro n'atambula n'agenda n'omuleka kuba akubatemanyiwa wano obama osasula omusolo naye bannange si pengeeka naye bannange okufuna emirimu ya Europe si kyangu Europe emirimu si myangu Europe emirimu ekisooka olina okuba ng'omanyi olulimi ekyokubiri olina okuba ng'omanyi society ng'omanyi culture ng'olina experience kwegamba omusajja newe yeekyaye tiyabadde mutuufu ekyo kintu nange saidi yange ekiri kuva we najja Europe myaka 2
omulimu guganye olulimi luganye olulimi luzibu olulimi lw'abaana abantu luzibu ne oyinza okuyiga olulimi okufuna omulimu kyokka era bbiru ziringa bbiru oba Uganda kaleko Uganda teri nnyo bbiru za bbiru kuba kyo kituufu wano osasula ttooyi osasula buli kimu bbiru zibanga bbiru kwegambera okusevinga kasente wano nti odde wakookola ekintu olina kuba musajja nnyo olina okwerekereza n'ogamba nti kandi omugaati n'amajaki oba kandi mayonezi n'amakuloni buli lunaku Bulaaya tujeegomba naye Bulaaya si nyangu ewaka yewasinga Uganda is a part of Africa bannange nze nga sinajja Bulaaya nga mmanyi oba Bulaaya eri etya naye Bulaaya soka Bulaaya ekusitwesinge kuba stress noyira nga noyanga obugamba singa ewaka bannange badde kumpi nenninyawo ka bus oba ka train naye nga newaka wala sente ezikuzza ewaka nazo toziyina ezikuteramu gundi tiketi yenyo ya bbeeyi ogamba ngende ewaka naye siyinayo mulimu guli awo kitegeera naye ng'ebyo biri amateeka ano mangi mu Europe buli kimu kigendera ku mateeka ogula emmotoka olina okisasulira nsuwalensi ya buli mwezi olina osasula oluguudo olina osasula omusolo kwegamba buli kimu kiri ku mateeka ate okufuna driving permit yaabwe kyakalubi bannange ngezaako wano ofuna driving permit naye driving permit emazeeko obukadde 15 bwe Uganda kyokka nga nyina n'okukola ebigezo nyina ogitulira exams we sibiyita sigifuna kwegamba buli kimu wano kya bbeeyi banna era woba ojja Europe olina okwesiba bbiri nti olina osooka okuyiga olulimi okufuna wano omulimu nkoziko ng'ogidde ku kampani ate ne kampani naye oba olina oyiga olulimi nkoziko ng'oli engineer infact oba ng'oli engineer ng'olina kintu ekyozze wano ng'oze nga engineer awo kiba kyangu funa omulimu naye oba tumanyi lulimi oyiga olulimi nga wokola naye oba toli engineer tolina mulimu nti bino nze nvuga taxi nze nsobola okukola mulimu gwonna oguliwo muganda nga olina osooka okuyiga olulimi penge genda osome muganda wange gwe naawe owokubiri naawe genda osome mukyali bavubuka bato nnyo muleme okukuba emimiro mujja kufuna stress ajja okubaleetera ebizibu mugende musome okusoma tekuswaza okusoma tekuliiko myaka edimizaya nze nsoma n'abantu abatuuse okunzaala mbeegayiridde bavubuka bannange bannayuganda bannange ate kirungi tuli mu nsi emu eya Sweden mbeegayiridde mugende musome ebigambo bino byengenda okubagamba bannayuganda mwenna abali eyo ne penge amaziga gaakaabye alaze talina mulimu musajja wattu buli watuuka bamusaba experience noono omwami owokubiri ne batulaga nti nno tebasobola na kulya bulungi nga kwegamba olw'okubanga bali mu mbeera ey'okunyegerezebwa tebalina ssente ne batulaga nti nno ennyumba ogisasula toilet ogisasula buli kimu simanyi enguudo simanyi buli kimu emisolo gy'emisolo which is okay era nze erimizaya ekintu ekyo nkiwagira naye njagala ŋŋambe bannayuganda bannange mugende musome omuntu bw'obeera ng'oli wano Bulaaya ng'osomye trust me emirimu ojja kugifuna kubanga bwe balanga emirimu wano kwegiri ku website bateekako buli muntu buli mulimu ebyawe kwegamba ebyetaago omuntu byalina okubeera nagwo okufuna omulimu ogwo naye bw'obeera nga tolina profession yonna trust me ojja kubeerawo lwa masse ya muntu ojja kubeerawo ku mugongo gwa muntu kubanga towasoma mbeegayiridde okusoma kw'e Bulaaya tekuswaza ate tekitegeeza nti n'omuntu okusoma kwe kugenda mu higher institutions oba kwegenda ku university nedda buli muntu asobola okusoma n'akoma ku level okusinziira obwongo bwe bumutadde okugeza eno nabagamba dda n'okwera obwezi ku kkubo bakusomesa era n'obeera qualified mu bintu ebyo ku level eyo bw'obeera nga tolina tosobola kutuula mu kibiina olw'amagezi go kuba buli muntu yeemanyi
abilities zo zammwe muzimanyi mugende mufune obukoosikosi obwo obutono obeere ng'osobola okusaba omulimu ogw'okwera ku kkubo nga wagusomerera ng'olina ka certificate kaagwo. Trust me, bajja gukuwa, tebajja kukusaba experience kubanga wano tebaagala experience wabula baagala bumanyirivu. Obumanyirivu bw'obeera nga tobusomye kitegeeza oteekwa okubeera ng'olina total experience. Ne Uganda bwe kiri, mu nsi yonna bwe kiri, njagala mutunuulire abakozi b'oku maleedi e Uganda. Omwana ava ku university ng'alina PhD mu mass communication ne bamumma omulimu ne baguwa ow'oku kkubo bano baamooti ne baguwa bano abavudde ku makubo basitwaka basiiba bamugula buguzi okumutwala ku TV lwa kintu kimu nti alina experience naye nga sitwaka yabisomawa. Edimiza nze bwe nali e Uganda nakola ku radios ezisukka nentraininga n'okutraininga abo abavudde ku zi university engeri ky'omuntu gy'abeera ku maradio, engeri ky'omuntu gy'ayogera ku radio, engeri ky'omulimu gye yeeyisaamu naye nga nabisomawa ku street. Bwe tutunuulira omuvubuka DJ Ericom munansonyiwa mwogedde mu ngeri eno nti DJ Ericom yakola radio e Uganda 2 ezikolera ku online n'atraininga abaana bava ku zi university nga yabatraininga. Essaawa zino be ba radio presenters betulira mu Uganda abaakabi ku maradio ag'enjawulo naye nga Ericom yabisomawa. Nedda eyo experience. Kakati kyenjagala okubategeeza bannayuganda mwenna nti omuntu ng'asomye abeera mugumu ng'anoonya omulimu. Tukiteeke ku level ye Uganda. Bw'ogenda n'okonkona awantu era ogamba nti nno nze nina degree. Trust me, mu butuufu bw'obeera ng'olina omukisa ojja kufuna omulimu. Naye ate bwe tujja e Bulaaya abasinga tulowooza nti nebba e Bulaaya kubanga abantu lusimanyi batugamba buli kyokwatako kirimu ssente nti tetujja kusoma. Nedda eno e Bulaaya abantu basoma. Ate njagala buli muntu abeere ne kye bayita life map. Bagiyita life map nga abantu abatambuze babeera ne road map. Kati entambula eno ey'obulamu bagiyita life map. Kwata bayiro tuula mu buliri bwo ng'oggyeko byonna ebireekaana odrowing emap y'obulamu bwo oyagala etambula etya. Map y'obulamu bwo ojja gikuba era ng'okubiddeko plan ogambe njagala mbeere mu mbeera bweti expectations njagala embeera eno nja gituukako nga mmaze kutuuka ku kukola bwenti era onoonyereze okutuuka ku level gye weegomba olina kubeera ng'oli ki. Okugeza Edimizaya mbagambye ndi mu Sweden bano abasajja bonna abali mu maziga bwe bati bali mu Sweden njogera kye mmanyi kubanga kye baliko nange kye ndimu. Nze Edimizaya bwe najja e Sweden naakamala kakati emyaka ngenda kuweza 7. Oba kiraba kakati emyaka 7 bwe namala okufuna empapula nakuba pulaani neŋŋamba nti okay Katonda nnyambye nenfuna empapula kati ABCD efunyiddwa etya mbadde ntya n'omugaati ku mmeeza. Oba kitegeera nemmanya okufuna omugaati ogweyagaza nina kugenda mu kibiina era nengenda mu kibiina nenjiga okusoma olulimi nendusoma okuva ku SFE kwe tutandikira nendutuusiza ddala ku level esembayo gye bagamba nti nno kakati oyo olulimi alumazeeyo. Oba kitegeera naye nga waliwo bannaffe be twatandika nabo nga buli level bavaamu ng'e Uganda bwe kiri nti waliwo bannaffe abakoma mu P7 n'agenda ku bodaboda, waliwo bannaffe abakoma ku level ki n'agamba ngenze kutikka migugu, waliwo bannaffe abagenda ku level ki n'agamba ngenze kulenga myera, ngenze kubeera poota, naye abalala ne balemera mu kusoma. Trust me, buli kintu kyonna kimala kukolererwa. Kakati Edimizaya nentuuka ku level nti nvudde mu kubeera nti Edimizaya nsobola okunoonya emirimu egy'okwera era sisobola gunoonya kubanga emyaka gye mmaze nga neetegeka nina level kwe natuuka era nga nina kye neegomba. Njagala muntegere bulungi nga nina kye neegomba. Kye neegomba ekyo nga nina okukikolerera nga njagala nange ngende ku website nkole CV nga CV egamba nasoma kino ndi qualified mu kino nga saagala kugenda ku mulimu because of somebody's mercenary nti gundi tumukwatiddwa ekisa tumuwa omulimu. Nedda nga njagala nsaba omulimu nga guliko ekigambo qualified nga nina ebbaluwa entendeke mu matendekero gaabwe ebitali byakwogerera era nga bagenda mu system bateekamu nti Edimizaya nga balaba bye yasoma. Trust me tojja kubulwa mirimu. Era njagala Munnayuganda aveeyo agambe nti nze nasomerera okulabirira abakadde naye omulimu gwambula aveeyo. Oba oli njagala Munnayuganda aveeyo agambe nti nze nasomerera kino naye omulimu gwambula. Osobola okubeera ng'olina kye wasomerera wano e Bulaaya omulimu ne gukubula olw'enneeyisaayo. Wano e Bulaaya buli lw'oweeyisa kwegamba buli lw'obeera n'omusango
okugeza tosasudde biiru kwegamba tosasudde kintu kyokozesezza kuba wano batuwola ssente buli kintu ebisinga obungi wano byamabanja tosasudde biiru kitegeeza fayiro ye egenda kuddugala era bweddugala buli lwonoogenda ng'okunoonya omulimu olubagamba nti nze edimizaya nga bateekamu ennamba ya edimizaya oluba okuteekamu ennamba ya edimizaya nga balaba fayiro yange kuliko kareedi nti oyo tasasula misolo oba kitegeera kati nga ffe abavuzi b'emmotoka ne bw'opaakinga obupaakinze emmotoka somewhere n'otosasula paakingi fee ekyo kiyinza okuddugaza fayiro yo ebintu by'e Bulaaya byakwegendereza ate si Bulaaya wokka ne Uganda Uganda tulina abavubuka abali mu myaka gya edimizaya nga basiiba mu makomera olw'obuteegendereza tulina abavubuka abali mu myaka gya edimizaya nga bafudde siriimu olw'obuteegendereza tulina abavubuka abali abafuusa ebintuntu nga bayaga bafuusa ebitagasa olw'okubeera nti they don't control themselves olw'okubeera nti road map y'obulamu bwabwe life map tebagidrawinga bulungi n'emikwano gye twasosietinga nagyo bulijjo nsiiba njogera ku kintu kino gutunula mu ssako y'emikwano gy'olabe baani abalimu bwe batabeera bano nti gundi njagala kyakunywa gundi tugende wa gundi alina pate gundi mwana sina wadde zigula sigala trust me oyagala obeera otya ng'olinga edimizaya kati bannange bano bali mu maziga ensi gye balimu gyendimu nze mbagambye buli muntu asoma ateekwa okufuna ekyokukola wabula gwe alowooza nti gwe ojja kunoonya mirimu nga tosomye trust me tojja kufuna mulimu wane Sweden ne bonobeera ng'ogufunye ogujja kubeera gwa nnaku 2 oba mwezi gumu oba mwaka gumu ate ng'emirimu egyo gy'obutasoma tegiriko na benefits oba kitegeera naye gino emirimu giriko kye bayita basic salary ng'osomye ne bagamba nti edimizaya engineer mu masannyalaze okusoma wano kwa bwereere lwaki temugenda ne musoma n'ovaayo pengepenge oba gwe musajja wattu owokubiri gwe simanyi n'ovaayo n'ogamba mu bantu bannange nasomerera amasannyalaze naye nnoonyeza emirimu gimbuze lwaki toyogera nti bannange nasomerera okulabirira abakadde naye nnoonyeza emirimu gimbuze era lwaki tovaayo n'ogamba nti bannange tugende ku mirimu egy'abantu abatasomye ennyo njagala bannayuganda mbabuulire n'osanga bannayuganda at least ekintu ekyangu ennyo nga tasobola nakubeera nakasatifiketi kamukkiriza kwera luguudo naye ng'ali Bulaaya kakati gweoyagala e Bulaaya oyagala bakuwa obubi mudidi gwa nsimbi gukuleetere mu posita gujjengayo ssente ng'olya nedda kino mukitwale ng'ekyokulabirako nze mbagambye mu myaka 7 gye ngenda okuweza wano e Bulaaya nakola kye bayita life road yange era nga njagala nkole CV nga CV yange yeeyogerera etya nemmanya nagamba nkole ntya gye bujja nnyinza okubeera nga nkooyo ebyokusoma kannoonye mulimu bwe guti nengenda nensomerera nenfuna driving permit ey'okuvuga obumotoka buno oba okiraba oba okuvuga obumotoka obwo eyo driving permit okiraba ndowooza kaakati bwe nafuna driving permit eyo nemmanya nti nno driving permit eyo egenda kunnyamba gye bujja naye nga ate driving permit eno eri private gavumenti tekuteeramu ssente naye namanya ssente zange mu kifo ky'okuzitwala nnywe sigala mu kifo ky'ogenda mu bidongo kanfune pamiti eno ngiteeke ewaka ey'okuvuga bino ebimotoka ebitikka kaakati ebimotoka bino byangu nnyo naye bonnayuganda atayagala atalengerera wala ajja kgenda bugenzi mu factory agambe nti nzize nkyagala kutikka bintu n'atamanya nti olina okubisomerera eno driving permit eno gye mulaba nabisomerera nasiba omutima nenkwata ssente zange nenziteekayo ng'omuntu nensoma paka lwenafuna permit driving permit y'okutikka ebintu bino kakati bwebeera nga wali kuliko emirimu ku website bwe naagusaba banaaguwa oli olw'okuba alina amaanyi olw'okuba wa kiwago oba banaaguwa edimizaya eyagusoma era akkirizibwa okuoperatinga ebimotoka bino bajja gumpa this is a driving permit naye nga tebakuwampe bavubuka mwe mugende musome muve mu malala kakati nemmanya kakati edimizaya neŋŋamba nina okufuna permit evuga emmotoka zino ku nguudo yiino permit yiino mugiraba ndowooza permit yange yeeno okirageera kakati nafuna permit eyo nemmanya nina okuvuga emmotoka eno permit okugifuna mbabuulira kiri e Uganda oyinza n'okuteekamu milioni 50 era omuvubuka ono owookubiri kyayogedde kituufu nti akateeka milioni 15 netamanyi kituufu awo atandika butandisi naye ng'olina okwerekereza ebingi kakati nembala edimizaya
babeeranga balanze omulimu nti baagala driver ogwo nagwo nga ngufuna kitegeeza kati gino emirimu ebiri mba ngifuna nfuna guno ogw'okutikka bwe ngulaba ngusaba ne guno nga ngulabye nga ngusaba ogw'okuvuga emmotoka kuba nina byonna ebiwandiiko kakati ekirala njagala mbalage bannayuganda bw'ofuna driving permit eno gye bayita driving permit B ekukkiriza okuvugira ku luguudo bino byebirungi ebiri mu permit eyo nti osobola okugenda n'osoma okuvuga baasi qualification y'okuvuga baasi wano mu Sweden ntono nnyo. 1 baagala ng'omaze level esookebwako ya primary oba kitegeera edala ekigenderako ye permit eno bw'omala okufuna permit eno ng'ate wasoma mu biwandiiko mu sisitimu yaabwe wano nti wamalako primary osobola okugenda ne bakuyigiriza okuvuga baasi olwo ate gavumenti yekuyigiriza obeera ku ssente za gavumenti. Kakati mwe bavubuka mmwe lwaki temugenda ne musoma ekyo ne kiggwa bw'obeera ng'olina driving permit eno osobola okugenda n'osoma okuvuga ebimotoka ebinene bino bye bayita last bill oba ebimotoka ebitwala ebyamaguzi. Njagala mbuuza abavubuka mmwe kakati ggwe oyagala olaba emirimu egyo gy'okuvuga ebimotoka ebinene ku lw'okuba wava Uganda ng'obivuga oba ku lw'okuba wava Uganda ng'olina pamiti oyagala ogwo omulimu bagukuwe buwi ng'ate waliwo abagusomeredde wano okuyigiriza ebimotoka ebyo ebinene kigenda kubeera kya gavumenti si kikyo gwe omulimu ogwo gw'okufuna pamiti yeesooka weeteekemu ssente kuba ssente zibeera zizo nemmwe mwagala mufune ssente mugende mugule shisha mwagala mufune ssente mugende mu mabaala mugule emyenge gy'ebbeeyi olumala mugye mu bantu mubakaabirire. Kati njagala mbuuze Edimiza yannaakaabirawa nga nsobola okukola bwenti bwe mbeera nga njagadde nsobola okukwata emmotoka yange gye nnina kubanga nina ebisaanyizo byonna nengenda nengiwandiisa mu kampani ne mbagamba mumanyi njagala kutandika kuvuga taxi emmotoka yange yiino weeri ne bampa omulimu olw'emmotoka yange kiba kitegeeza neetondeddewo omulimu gwe neeteekamu okufuna pamiti. Njagala mukitegeere kati ndi ku levento emirimu egyo ebintu bino byenjogerako pamiti egenda ku bakyala oba egenda ne ku baami ebintu byenjogerako tebisosola sexy nti oba byabaami byabakyala nedda wano buli kika kya mulimu kikolebwa omusajja n'omulenzi omusajja n'omukyala. Njagala munfunemu kati bino byobutatuula nnyo mu kibiina ebintu ebiri ize kyenyiza okugamba nti emirimu egya buli muntu ayatondebwa nga muntu asobola okwogera kuba bino tebyetaagisamu bwongo buli awo kweteeka muteesa ebiseera n'ogamba nsacrifice nze njagala pamiti. Njagala munfune ekirala bw'omala okufuna pamiti eno eya driving license B nti osobola okwekozesa osobola okugenda n'osoma obwa baasi okuvuga baasi osobola okusoma okuvuga taxi wano omuntu avuga taxi afuna ssente osobola okugenda n'osoma tram buno butram buno butrain buno bwetoroza abantu mu bibuga obwo butrain ng'olina license B. Kaakati bw'oba tolina license era nga tewasomako okumalako primary eya wano ekyo gyonna emirimu gigaanye wabula ojja kusigala nga gw'onoonya omulimu gumu gwakukwata baketi kugenda ng'olonda sigala ku makubo oba ontegeera ng'okolera mu muzira era ojja kujja ogamba abantu Sweden teriyo mirimu naye nga mulimu ki gwe wasoma n'oteeka mu mutwe n'ogamba onoonyeza omulimu ne gukubula. Bannange tuve mu bintu ebyokuddawo okubeera nti nno twagala nnyo okwogera ebintu ate reality ne tuzireka mugende musome. Nze sirina munnayuganda yenna gwe mmanyi yagenda n'asomerera kulabirira bakadde nga talina mulimu. Sirina munnayuganda gwe mmanyi wano e Bulaaya nga yasomerera n'afuuka omusomesa nga talina mulimu. Sirina munnayuganda gwe mmanyi yasomerera kufumba mmere mu woteeri oba nga yasomerera okuvuga emmotoka nga talina mulimu. Sirina gwe mmanyi. Kakati bino tubivaako kati bwe tugenda ku bantu abalina Katonda be yawa ku time nti tusobola okutuula mu kibiina ne tusoma. Edimiza nga ngasseeko ebintu bino bino kuba saagala kuleka kubo lyonna nga sirigadde nga ngasseeko bupamiti buno bwe nnina ne ngamba kansome nfune omulimu kwegamba nga bwe nkola CV bwe ndaba omulimu oguli professional nga ngusaba bwe ndaba emirimu gino emirala gino gya kuvuga mamotoka biki nga ngisaba kuba nina ebiwandiiko. Njagala mbuuzeemu bwe naamaliriza gundi road yange life map nga njikubye bulungi njagala mbuuze bwe nkola CV nga kuliko emirimu nga 6 gye nsobola okukola naasobola nti okujja Bannayuganda mbakaabirire. On top of that Edimiza yanze ndi wano buli mwaka ngenda e Uganda emirundi 2 tiketi nze nonde oba nakakanda alina kampuni y'ennyonyi
oba sente nzibanzibe zenkozesa nedda. Bannayuganda mbeegayiridde mwe mwagala okweteeka mu life eyo buli muntu life gy'alimu. Eno e Bulaaya ku lw'okuba waliyo liberty ennene buli muntu kyayagadde kye yeekolera onoogenda okulaba ng'ofuuse nuisance. Otya Edimiza yampangisa ennyumba yange, Edimiza yansasula biruzi zonna okuva ku intaneti nensasula TV gye nnina kuba nze nina DSTV n'osanga ennyumba z'Abannayuganda muno nga temuli TV zabe balaba local channels. Oba kitegeera si kyangu okusanga Munnayuganda ng'ali Uganda bagiyita DSTV wano e Bulaaya naye nze mu nnyumba yange mulimu DSTV mulimu intaneti ennyumba yange njesasulira nesasulira amasannyalaze nesasulira amazzi ndiisa abaana bange. On top of that nkugambye ngende Uganda emirundi ebiri kati mwe kyemugamba nti nze ndi mubbi kyemugamba ndi mubbi ate era bannange bano gye bagambe nti nno okubeerako kyokola olina kubeera nti nowerekereza simanyi n'olya makuroni simanyi okumala mwaka ku mwaka si bwe kiri. Nze firiji yange ejjudde buli kika kya mmere lwa kintu kimu nti ayi budget. Bannayuganda kambabuulire sente bavubuka bannange oba Bannayuganda bannange ze bamalira mu kugula omwenge oli n'akwata nusu korona 10 n'agenda n'agula amacupa g'omwenge n'ateeka mu firiji omwenge tegukkusa. Nze Edimiza nja kukwata enusu 10 eza korona ngende ngule emmere nteekewo sukaali oba kitegeera sukaali wange gwe nja kugula kilo nga 15 nziteekaawo zijja kuntambuza omwezi mulamba mu korona 10 kyokka oli akutte 10 n'agenda n'anywamu egirasi y'omwenge ate nga takkuse asigadde afunye n'ebirwadde. Oli n'akwata sente n'agula sigala oba kitegeera. Nze mu sente ezigula sigala kanzikwate nguliremu abaana bange amata tegavaawo ewaka. Njagala muntegere bulungi. Edimiza sente zinaakwata nti ngenze okuziteeka mu shisha kangulemu emmere ngiteeke ewaka oba kanzisasulemu biiru ya TV oba ya intaneti. Edimiza sente ezogamba nti no ngenda kudigida ngenda gindi kanziteeke side ezo zenja okukolesa okugenda Uganda nga ngenza okulaba ku Nakakande Alice. Buli mwaka ngenda Uganda emirundi ebiri Nakakande talina nnyonyi gy'akozesa kitegeeza nange nkozesa tiketi. Ate bw'otuuka Uganda togenda ngalonsa kuba ogenze kulaba ku bantu bo. Ogenda Uganda you have to spend osula mu hoteri olya otuuka Uganda ovuga motoka emotoka ebeeramu mafuta ezo zonna zibeera sente. Mbeegayiridde Bannayuganda bannange mwena gye muli mwerekereze era mubeere focused mwetolooza emikwano gye mulina. E Bulaaya tebakolerayo mannya mwe be mubeera e Bulaaya ne mugamba mwagala kukola mannya simanyi mwagala kufuuka ba celebrity. Abantu abali ku bintu by'okufuuka nti nfuuke celebrity they are awkward babeera stunted. Eno e Bulaaya omuntu alina kukola okubeera kyali. Eno e Bulaaya omuntu alina kweyimirizaawo na kukola. Naye ate tojja kulowooza nti gw'oli mukozi mulungi experience ogenda ogifunire ku mulimu gwa munno nga tosomye ate nga waliwo abasomye. Edimiza mulabe bwefaanana bwe nti bwe nali nfaanana. Nze nkugambye nakati nsoma. For example njagala mbabuulire Bannayuganda twagala nnyo okwogera era okusinga ebikolwa naye wano waliwo emirimu omuntu gy'akola nga sente zaafuna zeewunsa n'abantu. Nze mbagambye bw'omala okufuna driving permit eno B osobola okuvuga ebimotoka bino ebimotoka ebyola kasasiro. Mumanyi omuntu ebimotoka bye bafuna sente ze bafuna abayola kasasiro bafuna milioni za Uganda 12 buli mwezi. Wano mu Sweden ebimotoka ebyola kasasiro milioni 12 naye ng'ekyetaagisa kiki driving permit B. Bw'ogimala ogifuna n'ogenda n'osoma last bill ebimotoka ebinene kyekyo kyokka. Naye weebuuzeemu Mr. Penge mulimu ki gwe wasoma bw'ogenze okunoonya ne bakugamba baagala experience vayo obuulire ensi ogambe nti Edimiza muyaaya alimba nti wasomerera ebyamasannyalaze onoonyeza omulimu gukubuze. Tebiriiyo. Bannayuganda tetwagala kusoma. Bannayuganda tetwagala kwewaayo. Twagala bintu byangu. Ozze Bulaaya oli muvubuka muto wewe yosoma ogambe nti no mu myaka njagala nkole neteeketeekere obulamu bwange mu myaka 7 buli kimu mbeere nga nkimaze. Trust me ojja kusoma mu myaka 3 busatu ojja kuba okoze ojja kuba oli mugagga ofunye sente ezigatta oli yatandikirawo okukola ate nga gw'oli na mulamu. Nkubuulira ekituufu ojja kubeera ng'oli mu ofisi y'okola
oba ovuga motoka oba ovukola ki awokolera ye office yo ne munnaffe bana abatasomye trust me bajja kusigala nga bali bwe batyo ever and ever bajja kusigala nga boogera bwogezi bwe batyo. Nze nkugambye Mr. Penge buli mwaka ngende Uganda emirundi 2 ntambuza bigere sirya sinywa abaana bange tebalya biru zisisasula. On top of that sirina musango gwonna dwaki kubanga nezuula nemmanya ndi musajja munaku nina okukola road map y'obulamu bwange era nenji drawing. So mbeegayiridde mbwa na Uganda mwena gye muli mugende musome oba oli mu America genda osome oba oli Bungereza genda osome oba oli wano mu Scandinavia genda osome oba oli Uganda genda kusomera osome. Omuntu bw'asoma n'ateeka mu mutwe abeeranga mulimi. Omulimi enkumbi terimba bw'ogenda mu ttaka n'osimbayo ensigo za kasooli. Trust me obeera ojja kukungula emino gya kasooli olye kwe kusoma. Nimwe mwagala mufune ebirungi nga temusomye. Sagala mulowooze nti nno ffenna abali mu nsi zino twava Uganda nga tetusomye. Nodda nze nava Uganda nga maze sini ey'omukaaga bwe natuuka wano maze ofuna empapula olulimi ndumaze naligambe nti kakati ngenze kuyoola kasasiro naligambe nti kakati ngenze kukola kino naye njagala abasajja bano obulamu bwange bamumodolinze nfuuse omuntu kati kambajjeko omulimu ogw'omutwe. Nze kambabuulire ebimotoka bino mubiraba bino ebitikka bw'omala okufuna layisinsi eno etandikibwako eno yetandikibwako oba okkirizibwa okugenda n'osoma ebimotoka bino ebisala emiti oba kitegeera gavumenti yekusponsalinga. Kati nze bwe mbyagala bino ngenda n'ebisoma ate no bikosikose ebyo byonna bye mbagamba bino eby'okuvuga ebimotoka bya myezi 6 kitegeeza edemiza kati bwe ngenda n'ensaba nti njagala soma bimotoka bino n'ensomera emyezi 6 n'enfuna driving permit ey'ebimotoka bino ebisala emiti oba kitegeera ebyo ebigayagaya emiti n'ekimala n'engamba nti kakati ekyo nkimaze nti kakati ate kangende ku kino ekimotoka ekitikka zi konteyina eyo yesembayo era gavumenti yekusponsalinga naye ngeno yentandikwa. Ekikulu kya byonna kiri kimu bwe kweteekamu eno entandikwa. Lwaki eno etandikirwako gavumenti tekuteeramu ssente kubanga yeetaagisa ebintu bingi. Bamanyi nti no gavumenti eyinza okugiteekamu n'ekulemerera okufuna. Yensonga lwaki baagala buli muntu yaba yeefunira pamiti ye. Oba kitegeera gavumenti ejja kuteekamu milioni 50 ofune driving permit B. Waliwo abalemererwa. Kati yo bw'omala okugifuna obeera ng'amaze okulaga gavumenti nti nno ndi muntu ali reasonable ndi muntu omugezi alowooza. Nze kambabuulire kino bwe najja e Bulaaya nali nsobola okuvuga emmotoka nga sirina pamiti kuba nina mikwano gyange nga bwe ngenda Uganda nze mbaleetera pamiti z'okunnassa era nga kwe bavugira wana amamotoka naye nze edimiza nagamba I have to be professional. Kati nzikirizibwa okuvuga emmotoka mu nsi yonna kuba nina pamiti yaayo naye gwe weebuuzeemu ogirina. Oli n'agamba ono gaya asembeyo agambye n'osasulira woopama woosula kati ani gw'obadde oyagala akusasulira woopama ne woosula. Uganda era tubikola tusasula renti we twali tupangisa sente z'opangisa renti nga kwe kuli n'eza toilet oba okitegeera ne Uganda bwe kiri kakati gontisebo obadde oyagala bakusasulira woopama ne woosula. Nze mbagambye edimiza yanvuga emmotoka nsasula third party w'emmotoka emmotoka weepaakinze n'ensasulawo n'ensasula bagiyita bisecting okupima emmotoka balaba obeesanye okugenda ku kkubo ekyo kya mwaka n'ensasula insurance y'emmotoka ezo zonna bills n'engattaka ezawaka mulya amasannyalaze intaneti TV mazzi abaana bazannya emmotoka enywa amafuta ate nga kwengasa n'akatini kenyina okufissa mpereze nnakakande nga kwengatta n'akatini kenyina okufissa manye nti no nina okugenda e Uganda ndabe ebintu byange bitonotono bwe bitambula iffe tuli babbi. Nedda mbeegayidde bannayuganda mugende musome muve mu malala muve mu kukaaba amaziga ge mukaaba ago ga kirogo mugende musome. Nze njagala penge oveyo ogamba abantu nti wasoma okuyoola kasasiro ku kkubo onoonyeza omulimu ne gukubula ng'obirinamu certificate. Experience tebikyakola abantu baagala kusoma wano batutraininga kati weebuuzeemu edimiza yantudde mu kibiina okumala ebbanga nsomye nfunye certificate oba nfunye wano tebagaba diploma ye certificate nfunye degree
oba nfunye certificate mu kintu nsobola okugunoonya naawe penge era bajja kumpa omulimu gw'osigalinga okuba emimiro nti nno basosola naye ng'ate tetusomye tugende tusome abasajja bano tubagambe nti basosola nga omulimu gw'osomye tebagukuwadde naye toyinza kugamba tolina wadde ennusu 10 kyokka oyagala kuvuga Benz eno e Bulaaya tebakolerayo mannya eno e Bulaaya bategekerayo life okumanya entambula egenda kubeera etya mbeegayiridde mbalamusizza abanyiize am very sorry naye nga geega amazima Eddie Mezaya mutabani wa Alice Nakakande agataliiko sino penge genda osome okyali muvubuka muto naye muvubuka munnange owokubiri genda osome oli muvubuka muto bannayuganda mwena gye muli mugende musome emyaka okusoma tekuliiko myaka ate emyaka gibeera just numbers genda mu kibiina ofune ekintu ky'oyiikiriza wezuule okiteeke mu mutwe ogende osome ojja kufuna omulimu weeyagale famire yo eyagale tojja kuddamu funa stress mbalamusizza